abalungi nyongera okubabuuzaako nti mwasuze mutya, mwasiibye mutya, kansuubire nti gigenda bulungi gye mutuusaako engalo olunaku olwaleero. Nga bulijjo nkomyewo n'amawulire gaffe aga FDM Entertainment Industry era nga sigenda kubabuyisaayo, ngenda kulabika nga mbatandikirawo. Omuyimbi Eddie Kenzo avuddeyo n'ategeeza nga bw'ali mu kulivinga Best Life ne mukyala we amanyikiddwa nga Honorable Fiona Nyamutoro. Eddie Kenzo nga ye pulezidenti w'ekibiina ky'abayimbi ekimanyikiddwa nga Uganda National Musician Federation UNMF mu bumpimpi. Ono nno avuddeyo n'ayogera ku Lema Namakula n'ategeeza nga ono bwe yalekawo taata omulungi bestimanyi omulungi ow'omusajja akyasinze ng'alowooza nti tasobola kuddamu kufuna muntu amwagala. Bino nno byabadde bigambo bya Eddie Kenzo okusinziira ku mukutu ogwa Howe Biz. Someone left me and she left the best thing ever. Nyamutoro is now living the best life with the best man and the best father. We are all happier than we have ever been. Nti omuntu omu yandekawo wabula yalekawo ekintu ekisinga obulungi. Nti kati Nyamutoro kati alivinga obulamu obulungi n'omusajja akyasinze ate era ne taata akyasinze. Nti bonna bonna basanyufu. Basanyufu okusinga bwe baali babadde abasanyufu. Bwe nkuzaayo ke mabega, mu mwaka ogwa 2019 Eddie Kenzo yayawukana ne Lema Namakula era buli omu n'amuvinga ono n'obulamu bwe oluvannyuma lw'okubeera bonna bonna emyaka egiwerera ddala ng'etaano. Wabula oyo bwe baayawukana Lema yamuvinga ono n'afuna omusajja omulala era ne Eddie Kenzo naye yasobodde okufuna omukazi omulala. Wabula Eddie Kenzo gye buvuddeko nga bwe nakutegeeza mu vidiyo zange eziyise yayintroducinga mukyala we Honorable Fiona Nyamutoro eri public. Kale nga abo bafaani ne batandika okwebuuza ebibuuzo bano babadde bonna bbanga ki okutuuka okuba nti yafuna n'olubuto n'azaala omwana omulenzi. Newankubadde taata wa Nyamutoro yavuddeyo n'ategeeza nti bano nno badeetinga emyaka ena nga tebannaba kusalawo okulabika nti basetolinga dawuni bombiriri. Njaga okulabika nga nkwongereyo mawulire gaffe amalala era nga wano tugenda kutambula n'omuyimbi amanyikiddwa nga Dr. Jose Chameleon. Ono nno yavuddeyo n'asaba studio equipments okuva eri President Yoweri Kaguta Museveni era nga abantu abasinga obungi bamukritisize nti ku bunene bwe lwaki abakeera ku makya n'asaba studio era ajagazaaki. Omuyimbi Jose Chameleon amanyikiddwa ennyo mu kusupportinga President Museveni kale ng'ono emyaka egiwerera ddala alaze ng'obuwagizi bwabwe era nga y'omu ku bwabo abayimba oluyimba olwatunda ennyo olumanyikiddwa nga Tubonga Naawe. Kale ono bwe yabadde apafoominga ku mukolo gwa President Museveni wali e Kololo, Chameleon yasabye President Museveni ebyuma bya studio. Era ono yannyonnyodde nti mbwangu ddala agenda kubeera nga retiring okuva mu music wabula yeetaaga okusigala nga sharinga amagezi skills mu bayimbi abato era nga yeetaaga okukikola wabula nga yeetaaga okuba ne music studio. Dear President, we love you and support you. I'm personally thinking about retiring from music, but I need a studio from you. I want that studio to empower the youth and also guide them in different skills and knowledge. Nti sebo, Mr. President, tukwagala nnyo kale nze ng'omuntu ndowooza ku kulitayalinga okuva mu music wabula neetaaga studio okuva gy'oli. Tinjagala eyo studio okusobola okwempawalinga abavubuka nsobole okubagayidinga mu skills nnyingi ez'enjawulo. Njagala okutegeeza nti ku mukolo ogwo Dr. Jose Chameleon finally
yaweebwa omukisa okwogerako ne Pulezidenti Museveni one on one. Ebyo byonna byatuuse wabula abantu abasinga obungi basobodde okulabika nga bamukritisizinga. Nja okulabika nga nkwongerako mu mawulire gaffe amalala era nga wano tugenda kutambula ne Young Mulo nonno yafuddeyo n'ategeeza nga Alien Skin bwali trash. Mu mwaka ogwa 2023 Yanga Mulo ne Alien Skin bakolaboratinga ku luyimba olwo nno nga lwatopinga chats okwetoloola eggwanga lino mu maredio ag'enjawulo. Kale nga abantu abasinga obungi okuva ku olwo babadde nga bakurejitinga Alien Skin olw'okuzengulu kaliya ya music wa Yanga Mulo. Kale ng'ono Yanga Mulo bwe yali ku Galaxy TV ng'aliko interview gy'ali mu kukola, ye yategeeza nti talina kye yafuna mu kolabo ne Alien Skin era nga taliddamu kukola naye. Ono nno Mulo yayongedde n'annyonnyola bwe yabadde ku TikTok Live na brandinga Alien Skin nga trash era n'ategeeza nti yejjusa okukola naye ku project y'emu. I didn't gain anything from my collaboration with Alien Skin because it didn't add anything to me. He is trash and I regret the day I chose to work with him. Nti safuna kintu kyonna kyonna okuva mu kolabo ne Alien Skin. Kale nga teyina kolabo yo gyeyangattako kubanga Alien Skin trash. Kale nga nejjusa olunaku lwe nalonda okukolawo naye era nga siriddamu kukola naye. Bino okubyogera yabyogedde aliko interview gy'ali mu kukola. Wabula Alien Skin ye ategeezezza nti tafaayo ku bigambo bya Mulo byamwogererako era ebyo abirekedde public yo nga public ekole judgment yaayo. Bwe tweyongerayo mu mawulire gaffe amalala, yo Swans Avenue evuddeyo n'etegeeza nga bwetayinza kuteekebwa oba kukakibwa kulabika nga etegeka show ey'omuyindi amanyikiddwa nga Vinka. Njawo okutegeeza nti mu Swans Avenue abayimbi abatanna bakukola concert kwe kuliko Zafarani, kwe kuliko Vinka wamu ne mwerabidde omuyimbi oyo erinnya lye wamu naye ng'aliko erinnya lya Kitaka. Wabula njagala okutegeeza nti bafaniza ab'enjawulo n'abo abaagala Uganda Music akaseera kabadde kawanvu nga badimaninga concert eya Vinka okuva eri baboosi be wali ku Swans Avenue. Newankubadde nga baboosi be aba Swans Avenue balabikanga ekintu ekyo tebannaba kukkiriziganya nakyo. Kale nga Benon Mugumbya obadde ayogera ku concert eya Vinka ono yategeezezza nti tebagenda kulabika nga balwashingibwa kulabika nti bategeka concert eyo nti bakyakonsideringa different factors okulabika nti bamakinga sure nti concert eyo oba shi eyo ebeera successful. Ono neyategeezezza nti the concert will happen but we are still arranging different things to stage a successful concert. We don't just want to stage it for formality, we want to give the fans a lifetime event. Beno ni wacho bweyategeezezza nti konsati ejja kubeerawo wabula nga bakyategeka era bakyetegereza ebintu ebimu ebijja okulabika nga bibasobozesa okutegeka konsati eri successful. Nti tebayagala just kugitegeka, nti baagala okukola kyetwandiise lifetime event. Jayo okutegeeza nti mu epo w'omwaka guno Vinka yavaayo n'ategeeza nga bwatalina pulaani za kutegeka concert mu mwaka guno era ngono yategeeza nti there are no plans to have a concert soon but hopefully it will happen. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teeka ko notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mwelaba.